Daddy, oli otya? Pius. Wangi daddy. Oliko otya? Bulungi. Yebaleko. Ngayogera naye bulungi. Bulungi dear. Eh. Mbadde nkubira kubuuza. Embuuza. Ennyumba yawedde. Wangi? Ennyumba yawedde. Tenaba kuggwako. Tenaba kuggwako. Tenaba ndi ku bunkenke. Bambi ng'olabye kati oyagalayo ekyemmeka? Wangi? Oyagalayo ssente mmeka? Ezosobola zisindike. Bambi kati ngenda kukolera ki bannaye? Kati kandabe leero oba nsobola okufunirayo, bwe bigaana tokiteeka mu pulogulaamu ye. Kale. Kenzo ye yali avuddeyo. Nze nali manyi nti Kenzo y'avuddeyo. Nze yanfaanira Kenzo. Kitegeera. Ng'olwani oyo? Henry Mwanje ye yanfaanira Kenzo. Wali onywedde biki ku olwo? Simanyi. Simanyi. Kati Henry Mwanje nze yanfaanira Kenzo, kitegeera. Ne ŋŋamba owaaye. Nanzijukiza nti y'ani? Ye Henry Mwanje nti akayimba ke yakuba nti mwenye, mwenge, mwenye. Gamba nti onjagala nnyo mwenye. Mwenye. Okayimbye nnyo anti. Tugende mu maaso wamma. Ako akayimba nze ke yanzijukiza ne mmanya nti ye Henry Mwanje. Era neewuunya nnyo okulaba nga Sirebu ali awo nga nze ayogera naye. Kati Henry Mwanje kwe kuntwala, kwe kunkwasa awo omukazi. Ku makya oyo omukazi yantwala ewa Henry Mwanje n'agamba njagala nkuyambe ku bya music naye njagala obeere wano eno. Ne ngamba nga neeyanza ne ntandika obbeerawo bulungi nnyo. Naye Henry Mwanje teyafaayo ku ki kyendi kyonna bino bye boogera. Yanjagala ng'omuntu. Okitegeera? Bwe kityo bwe kyali. Yes. All right. So bino byewagenda like bwe wagenda mu kyalo bamaama ku luno lw'ogenzeeyo lw'osembyeyo okugenda maama ne taata bo tebakeerako ku makya ne bagamba nti Pius bwe budde beerako ewaka biki oba bo baakutta baakuvaako? Tebanvaako, bazadde bange banjagala nnyo era nkubirira yenna, nkubira omulanga. Guno omulanga nno gw'oba osoosa wali wonna. Nkuba omulanga, yali alowooza nti nze abazadde bange banvaako ndi musiru sirina bazadde. Olunaku ya time tukubire ku daddy wange. Aha, mukubire. Manyi buli ayagala okunsiba yenna, buli ayagala naye muleke. Daddy alina ebintu by'ayogererawo nga nza n'oswala kale. Singa nti anvuma ayinza okugamba biki biki. Twandimukubiddeko n'oyogerako naye. Omukubirako n'oyogerako naye ngamba daddy ndi fine ntya ntya. Okitegeera? N'ensi n'emanya nti olinawo ku bazadde. Yes. Yiino ennamba nzikusomere wano eno. Yiino gyo ogiteekamu nga nze bwe mbagamba kankwatire akazi kuba bambi bwe tutuusa ffenna katube bayita batya? Bayita batya? Ku bayita kambireke. Naye nga abagala okunsiba yenna Kampala yenna nange nina abazadde mukwano bwe mba nkulemeredde. Taata wa Pius yeevuga. Yes. Banvuma. Maama nnyo. Agikutte vidiyo. Ogikutte vidiyo? N'agikwata. Bw'agaana nga tudda ku mami. Abantu bategeere nti olinayo abazadde n'abo baleme kubeera nga buli kaseera bakola ki. Mutima nga gunkubira ku. Daddy agenda kusaba ssente. Daddy akusabayo ku kasente. Nga lwaki? Bye nali mbagamba nti daddy wange nabo beetaaga akasente. Asaana okuba n'agamba mpaayo emitwalo 10. Tukubire mami. Tukubire mami. Daddy asobola yino essimu. Daddy asobola n'okukuba essimu n'agamba nsindikirayo emitwalo egyo 10. Kati waliwo ennyumba z'abadde azimbye nga ye ng'ayagala kuva mu bupangisa. N'akola ki n'aŋŋamba musindikeyo emitwalo 10 afune ayongerezeeko kale agalewo. Okitegeera? Kuba waka kale mwana simanyi na kuma kye nnyinza kugamba. Namba ya mami si eno. Omanyi nze siteekako mannya oyinza osangamu ennamba y'omuntu ate nga kino oyinza simanyi na. Tegeeza ya maama wo tewagisevingayo. Yiino wano. Ye. 07. Ye. Nja kundaba kimaafiya. 5 0 2 5 1 2 1. Bibi njagala ngamba wano waggula esimu kyobadde otegete. Balina okukitegeera nti nalina abazadde ku bazadde. Bali ku kiba kyebase. Nteeko essimu yange mutabani wange akuba. Sorry, the number you have dialed is busy. Please try. Kati babi babiganye kankubire muganda wange Silivia babimwale nembasumbuwa. Kankubire ku muganda wange olabe yansabye ssente naye nze sirina ssente. Era naye omukubire nkulage yino. Tebajja kugaana bonna teziri. Olaga nti ewaka banjagala ate bansaba ssente. Bansaba nno ssente simanyi nakumanya. Coding awo. Nga tebaliiko bonna. Hello. Hello. Nze Pius. Okyusa ku namba. Gwe Silvia. Oli ku kamera bannange. Kati babadde balina ebintu byagala okubuuzaayo wano eno obiddemu. Yes. Oli ku interview kati kati n'essimu bagirikoodiza oli ku interview yogera ebiteetaagisa. Silvia. Wangi. Gyebaleko mukwano. Gyebaleko. Kale. Pius ali wano. Atugambye. Atugambye nti abantu bali eyo bagamba mbu abantu wamma bali eno bamujajinga mbu abazadde be bamukyawa. Wamma kituufu oba si kituufu? Ngo abazadde be bamukyawa? Tebasobola naawe. Tebasobola gwe basinga okwagala. Gwe basinga okwagala? Nnyo. Tubadde tumanyi atugambye nti tubadde tumanyi nti nno bino bye yavaayo ewaka nga tabagambye mbu abazadde baamuvaamu. Nedda nedda tekisoboka. Banayo bannange. You see what I was talking about? Kati oli waka? Nze? Ndi waka. Tusobola osobola tuwa ku maama? Maama mpozi nze ndi mu maka gange eno ekyegembwa. Okay. Konke enamba y'abagiina gye bawa mubakubireko. Kati tugenda kubakubirako kati tukiwulidde kati tukubireko maama omulundi gumu waakwata naye tukonfaminge. Kale tweyanza. Banaye minisita Balamu poliisi woba ogiina bweba temunjagala mu Kampala nina bazadde bange banjagala nsindika mu kyalo nayo njijaayo. Nsindika era nkomawo naye era siri agenda kumusindikayo. Mukubire mami wange ne daddy tulabe. Tulina obba kitegeera ekintu bwe kityo. Mujja kumanya nga mulowooza nti sirina banjagala. Mukwano kati bwe mami nabakwata bannayuganda. Nja n'okufukamira ng'ayogera. Kugamba. Tuzzeemu kubira ku maama wa Pius tulabe. Balina nno simanyi balina buno obutini. Nga kavuga. Ate kavuga. Hello? Hello. Happy birthday. Bulungi. Nze Pius. Yeah. Mbanjalako ku mami wange. Asimo olgo waka ka enake esimu yega charge. Yagitadde ku charger. Yagitadde ku charging. Iwe. Esimu yega charge ayina yayaza. Kale wakomawo mugamba mutumiddeko. Kubirako ku daddy. Ono naye munnange. Katukubire daddy. Maama yagirese ku muliro wamma bwe butakwata. Daddy yeno eziri 0707. Yeno 71. Takukwatako kwatako wadde tesavingako manyira mu ssimu yange ne bw'ogikwata n'oginoonyaamu tekubaako mannya okuggyako oli ng'agikutte n'ageseevingiramu naye nze musevinga enamba ndeeka simanyi okuwandiika nkimanyi naye simanyi kusoma kintu ky'oba onteeredde ku mmeeza naye era bwe biba bya eyo eyo yes nze kati olaba bw'oleeta ekintu kati nga bano abakozi bakikola bati naye simanyi nakumagenza kugamba n'essimu eri ku kyaja mukulu wandi naye gwe kyomanya biyinza okugaana naye kandabe kyeyinza okufunirayo Kale olwaleero oba enkya? Leero oba tomorrow. Leero? Kale nyanze nyanzege. Naye dadi wange onjagala nnyo. Nnyo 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 mutabani wange. Bannange nange bwe ntyo. Ya kaakati obeera wa? Ndi wano eno ewaka munnange. Ebyo tobyogerako ebyo tobyogerako tobyogerako. Essimu eri wagimpadde oba? Ngenda gikuwa ngenda gikuwa leero. Mukwano gwo. Ngenda gikuwa ngenda gikuwa bambi neeyanzizza nnyo. Kale kale. Kale mukwano. Ojja kunsindikira ssente mmeka? Ngenda laba daddy naye sisuubira nti oba naakusindikira naye kandabe. Kale. Kale daddy mukwano. Nyanze nyanzege. Kale. Kale mukwano. Payasa abasse payasa abasse gwe payasa nga bakwagala ewaka. Kugambye lwemba ngenzeeyo tolya muwogo mwana waffe alya amatooke talya bintu byammwe kuki ku kyalo nze asinga obwa sereebu ekyo ffenna tukimanyi teri atakimanyi so buli ali eyo ng'ontijjukanirako ojja kijjamu enjawulo manya bazadde bange banjagala bw'abaawo oba baakukyawa guma n'ebizibu byo yes ne bwe nkola ekibi olaba ate singa okubidde mami gwe wandirabye lwakuba munaye taliiko. Essimu eri ku kyagi. Nendwadi tabadde naye sorry naye nga byebyo ddiya mukwano banjagala nnyo nnyo n'okusinga bw'okisuubira. Balina mu kuzimbira nnyumba. Bazimba yaabwe. Yaabwe. Kati singa ogamba naye tomanyi kati baba beetaaga ssente ennyumba tamanyi tamanyi kyakukola nakukola ate ate nno n'ogisulako nga teriiko nzigi obamanyi.